era ngenda tolu Margarita Byokulya yakola BBL era netaga abantu bangenda okunkolera poster njala bagikolera mu comment section bamwambaze ka BBL chechi in full yakola wato tamitaga byonna yabikola yakola tamitaga ne BBL Abafani ba Gravity omutujju kye bakoze Bebe Cool. However, ne bafani ba Bebe Cool bagambye ate tujja kusemba nakyo bamukote Gravity nene bamusaaka ebbina. Gravity nno bambi omanye Black Beauty ebyana ebirugwala lugwala ebyo kye Gravity naye abana kye bakoze Bebe Cool. Basusi ne bamuwa ebbina mu kadress ka red ng'eddala ebbina lyeryo ne baddako ekyo kye Gravity omutujju kye bakwasaganyiza then sokola befige eyo ne bamusooka bamuteekako ettutu kweganka blouse ng'akasibi sokola beeti ekyo abantu kye basinza okubeera nga baagala simanyi lwaki ekyo bakyagadde nnyo abaana bano AI ate teyatujjirira AI yatujjirira g'ogigamba bugambi nandiyagadde face eyo ogisigale ng'ekyalinga bweri naye eno bode ogifuule ya mukazi kwegamba ng'alina ebbina eryo lyennyini kwegamba no describe nga gwe kyewandiyagadde yo ng'ekikkolera ate munaafe eyo simanya biki AI g'ogiwabu. However ekirungi ekikyali ku AI sofa kati naddayizo ez'obwerere ezimu zigaana description gy'obeera oziwadde okusinziira ku ki ky'obeera oyagala nakiyinza kitya okudamaginga abantu. However waliyo ziri ez'okusasulira kyoyo nga ky'ogigamba kyekola ezo ez'okusasulira nera abamu temunnazigwamu bugwi yo ng'osobola ogigamba munnange njagala oyambule waneeno ka Spice Dana njagala okakolenga empale yako erimu ekituli yo ng'egenda kudira face ya Spice Dana empale ye giteekemu ekituli kati bwe buzibu bwa AI natugenda beera kizibu buli kaseera mbeera nkyogera okwawula ekituufu ku kitali kituufu okwawula reality ku kitali reality waliyo ezo. However zino eziriwo sofa ozigamba okugira omuntu ddala ng'ali recognize zisobola I can't create that image okitegedde ekintu ekyo.